Zabbuli ey'enkaaga ya mukulu w'abayimbi, Zabbuli oluyimba lwa Dawudi. Okutendereza n'okwebaza Katonda. Ettendo likulindirira Ayi Katonda mu Sayuuni, era gy'oli banaawangayo obweyamo. Ayi ggwe awulira okusaba, bonna abalina omubiri balijja gy'oli okusinziira mu bibi byabwe, okwonoona kwaffe bwe kunaatunyigiriza, gw'oli kunaaliza ddala. Alina omukisa oyo gw'olonda era gw'osembeza gy'oli, abeerenga mu mpya zo. Tunakkusibwanga ebirungi eby'omu nnyumba yo, eby'omu watukuvu mu yeekaalu yo. N'ebigambo eby'entiisa otwanukula mu butuukirivu, Ayi Katonda obulokozi bwaffe, ggwe essuubi ery'enkomerero zonna ez'ensi, era n'ennyanja eziri ewala. Oyo yanyweza ensozi n'amaanyi ge nga yeesibye obuyinza, asirisa okuwuuma kw'ennyanja, okuwuuma kw'amayengo gaayo, n'okuyoogaana kw'amawanga. Era n'abo abatuula ku nkomerero z'ensi batya olw'obubonero bwo, gw'aleetera okufuluma kw'enkya n'okw'akawungeezi, okuyimba n'essanyu. Okyalira ensi n'ogifukirira, ogigaggawaza nnyo. Omugga gwa Katonda gujjudde amazzi, obawe eŋŋaano ng'omaze okulongoosa ensi bw'otyo. Ofukirira ensalosalo zaayo amazzi amangi, olongoosa embibi zaayo, ogigonza n'oluwandaggirize, okuwa omukisa okumera kwayo. Oteeka engule ku mwaka, bwe bulungi bwo, ebigaali by'amagaali go bitiiriika amasavu. Omuddo ogw'omu ddungu gwanyiza, n'obusozi bwesiba essanyu. Amalundiro gajjudde ebisibo, era n'ebiwonvu bibikiddwa eŋŋaano, byogerera waggulu olw'essanyu, era biyimba.